high. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world Sengeso musitegedde bulungi. Nzitegedde munnange. Ezo. Ntaba ninga asanyusa okulaba. Nsize okusanga maama. Maama. Sasa kwa wasinga. Kale munnange. Era mbesinga. Oyo otya Walda? Ndi bulungi singa. Nje baleka emirimu. Kale. Era dde maama. Sirano maama. Etuli maama. Emirimu gigenda gitya eyo? Si mibi maama. Wezi mwena. Naffe tubadde bulungi. Era dde taata. Era dde nnyabo. Sirano nnyabo. Kuliko amakubo. Oba otugayiseemu. Waawo. Ye maama. So mami ne senga ano mukwano gwange. Mukwano gwange nnyo. Entunuusi zange kwe zitambulira. Era senga tuli mu kkubo tujja tugenda kutuukako essaawa yonna. Mujja. Nze mbalinze waka. Naye akabi kali mu kulwa. Kuba ke munaageza ne mutta ku kyama muti. Anti olwo muba temukyazze. Naye muyite mu bwangu nga bwe mugambye. Nze mbalinze eka. Ye bannange mutabani sikubuuzanga gy'osibuka. Osibuka ludda. Maama nsibuka kyaggwe ewa Haji Abdunuhu Mugwanya. Era nze nga nze mbeera Mukono Mbalala. Kozi weddira ki? Neddira Nnyonyi na Kinsige. Ate maama. Maama yeddira Mbogo. Teri kirobera baana kwagalana. Walda. Nkulinze. Taata wange. Ewaka. Muyite mu bwangu. Kumwe kwe siva. Kuzaala kujagaana. Mwangu we. Mukyala wange oyo wangabi. Ffe wano tuli baŋŋonge. Kati muli mu makubo matuufu. Mbalindiddeka. Waludda tolwa. Kugwe kwe siva. Kwe sibidde oluwuzi. Kale. Okay. Kale senga kati kamala omufunirako ku kyokulya. Ng'oli musanyufu bulala. Bwoleka. Omwana kyankoze. Ebyo by'oyagala. Ku Walda wange. Jaba. Mukama nzijukidde. Naye bulijjo omanye ekyama ekyo nga toŋŋambako. Senga omwana oyo basooka kuba ba mukwano. Naye omulenzi oyo mulenzi bulungi. Era ensonga zaabwe empanvu. Nja zikunyonyola mu kaseera akatuufu. Era embeera eyo bw'eba etuuseewo mba musanyufu nayo njaniriza. Mama, nze sisobola kuba musiru kutuuka ku ekyo. Kati bano abantu abeereetaleeta wano nabafunidde amagezi. Siina muntu gwe ngenda kuddamu kusika naye muguwa.
nenengane wano nenengane wali nedda nze nabasalidde amagezi naye gwe kyoba omanya oli wakusula mu boys quarter ebbanga lyonna lyolina ku nsi eyo naate mama endenji wandibadde ogyesonyiwa nogyesonyiwa obuko bunakwatira ne mu nnyumba obuko bujjudde buli wamu naawe ojjudde buli wamu ozunga buzunzi odde eno baitujjawo Daisy, okimanyi njagala omperekere wa nazaala wange. Njagala genda, kirabika sikoze kimala eri famire y'omwami wange. Neetaaga ogenda nsooke njogeremu naye, okitegeera. Obimanyi oyogera ne nazaala wayinza okubaako ekikyukako kubanga ndaba akaliro kantuddemu. Madam Nisha, nsonyiwa okuseka. Naye obugujja obuguutana wooli toteredde. Kale senga pressure gy'oyina essaawa eno ku Musa senga wagirina luli. Ate togamba nti sagamba I told you each and everything. Kati ogenda mbugende bwa Nazaro ogenda kukolayo kyessaawa eno. Daisy, kati oli mukunyamba kinga mukwano gwange obudde buno. Kale senga wampuliriza. Okitegeera pressure eno ina gy'okola senga wagikola luli. Steps zonna z'otwala senga wazitwala luli. Kati biki byogenda okulaya? Omanyi ki nti oba ne gye tugenda ewa Nazaala yawulira dda biki bye wakola? Njagala genda just njogeremu naye. Osanga wajja kubaawo ekikyuka wakati wange ne Musa. Olaba nayogeddeko ne Musa naye ng'alaga tampa attention yadde n'omundi n'ogumu. Olaba nange nze Daisy waabwe sirina kyakukola. Nja kuwerekera kubanga kuggwe ndi mabegawo sikuvaako. Tugenda kutambuza ensonga zino kasita wange onoofuna Musa. Naye kyesitasobola kukola sigenda mu ssabo naye ogende wa Nazaala awo wendi. Gwe wabulavamu ebyo ebyessabo ogenda kumperekera era beera olwedde obudde bwonna tugenda. Kukyama manja kgenda. Kale. Naye Neshanga yanjooga nnyo. Omukwano gwonna gwe namulaga n'asalawo kunsasula mu bwatyo kwegamba omukwano gwonna gwe namuwa teyaguwa kitiibwa n'asalawo okunjooga okutuuka ku ssa lino. Nesha mukwano lwaki wanjooga okutuuka ku ssa eryo bannange? Ebbanga lyonna lye nkulaza omukwano nga onsiba kiwaani? Nesha wange olimba nnyo. Debe, ekituufu kiri nti sigenda kusobola kulwana naawe kuba siina maanyi galwana naawe, onsinga amaanyi. Naye mbadde nkusaba okwate kuba ove mu nnyumba eno. Nkusaba weesonyiwe Musa, omutima mulungi. Sigenda kulwana naye, sigenda kuyomba naawe, nkwegayiridde. Nyamba onviire ku Musa. Naye Nesha, Musa omwagaliza essanyu. Ekyo kyoyogedde kyennyini. Njagala Musa abeere musanyufu, njagala abeere nga talina kimusumbuwa. Kati ndaba obudde buno gw'omusumbuwa, kwate ekkubo otuviire. Kati bw'oba ng'oyagaliza Musa essanyu, nange nkusaba ekintu kyekimu. Tambula ove mu maka gange. Kubanga sigenda kulaba mwami wange nga ggweera mu birowoozo buli lwakulabako omusula mu nnyanja y'ebirowoozo.
ate nga nalayira okumukuma n'ebyange byonna najja kumuwa ssanyu so oba nga ggwe omu ku bizibu ebimutawaanya biva mu maka gange kubanga ate omanyi nnyo kyensobola okukola so kati saagala nkukoleko lutalo tweyise nga abateerabangako tambula mu mirembe nze sigenda kulaba mwami wange ng'akogaggwawo mbuki olw'okuba ggwe Nisha atamanyi nakyoyagala mukwano saagala twawukane bubi ekyokukola okitegedde fuluma amaka gange. Kikyoyita emirembe? Okimanyi nti no oyogerera ddala oyinza ogamba gwe nannyini maka gano weerabidde n'okwerabira nti nze yakuleeta mu maka gano olagira ddala nti omusajja omumanyi n'okusinga nze nannyini ye kikyoyogerako Debbie? Kwegamba olagira ddala nti no wano kati waafuuka wawo Debbie nze yakuleeta wano nze yakusomera ku muddiiro gye walina okukwasaganya gye nasazaamu nkwegayiridde kwata ebibyo ove mu maka gano gana amaka gange ne Musa. Naye Nisha nkubuulire wobanga byonna bye wakola okumpa Musa wali mu kusaaga nze Debbie sisaagibwako kati njagala nkumalemu okwemamaaza konna kwogenza wemamaaliza ku balala ng'akutereeza mu layini ndi omu nze Debbie. Mwami wange oli bulungi ng'oli mu ndaba oli mbirowoozo bingi kiki? Nisha. Wanje Musa. Are you okay? I'm fine, just nti gwe wobeera nga toli fine wekusanga oli mu mbeera gye olimu mba sibitegeera kiki nyina kye nakoze mukwano ekyakunyiziza. Mbuliraako ate teweefuula bwotyo Musa si ono Musa gwe mmanyi oli mu birowoozo sikutegeera kiki mukwano? Tofaayo nja kuwona nja kwejjanjaba nja kuwona. Leka naawe okwejjanjaba kikyotegeeza nga nze omujjanjabi omukulu wendi wano nze mujjanjabi omukulu wano ate ogamba nja kwejjanjaba kuva ddi ng'otandika okwejjanjaba nga Nishawo waali? Leka naawe Musa mbuliraako kale kiki ekyakusumbuye leero? Musa ate leka kulaga kuba nti olinga atayogera na Nisha oyogera na Nisha. Kale kati laba Musa kiri bwe kiti amumanyi ntunuulira nkwegayiridde bwe mba nyina we nakusobya Musa nsonyiwa omanyi tukola ebintu n'ekikola nze nga ndaba kiri fine ku sayidi yange naye ate gwe n'okitwala bulala ate ekizibu gwe obuzibu bwo Musa osirika nnyo sometimes simanya kikunyizizza obanga ekintu tokyagadde ate tokyogerako naye mbadde nkusaba bwe mba nyina kye nakukola nkusaba onsonyiwe bambi olaba tufuna advices okuva mu bantu abalala abawala abalayika obulungi n'oli nagamba Nisha olabika bulungi osobola otya okukola bwoti omusajja asobola otya okukola bwati naye nga tomanyi nti okola nsobi so bwe mba nyina kye nakukola kyonna nga simanyi Musa nkusaba onsonyiwe laavu yafeddewo kuba nze ndaba si ono Musa gwe nali njagala bambi Musa wange olaba kati okutandika n'olwaleero kyonna ekikunyiiza kiŋŋambe bwe nkola akamistake akatono bwe kati nga tokaagadde ngamba Nisha wano osobezza
newe giba mikwano gyange olaba mikwano gyange kitera okujja wano bw'oba oyinako gw'otayagala ŋambiraawo sigenda I will not resist nja mugoba sigenda kuddamu kwogera naye okuva n'olwaleero Musa njagala nkwagale nkwerabize buli nnaku yonna gye nali nkuyisizaamu kale nyiza okuba nnyina bye nakola oba n'oŋŋamba ne nkukambuwalira nga we mbadde nkola mbadde mbikoza butamanya nkusaba onsonyiwe mwami wange omulungi okimanyi nkwagala nnyo era kugwe kwe siva onsonyiye sweetheart Musa, come on. It's me, Nisha. You're talking to Nisha. Ojjukira Musa bwe twali luli eri wali eri nekugamba ngenda kukomerawo season 2. Do you remember that like that moment? Kati nkomyewo season 2. Musa ngenda kukwagala. Nkwagale nkwerabize buli kimu ne ba ex bo kye bakola. Musa ngenda kukwagala. Just mpa chance. Naye kati ndaba nga siri kwogera na Musa wange gwe nali njogera naye luli. Musa, it's me, Nisha. Please. Omwami wange Musa, simanyi oyo Nisheera yakumazeeko emirembe. Omanyize saagala bikumalako mirembe. Sigenda kukkiriza kintu n'ekyo kikumalako mirembe. Era wobaawo n'ekikutataaganya kyonna kimbuulire. Omanyi omukwano gw'olina teweetaaga kujaajamibwa. Weetaaga omuntu akwagala. Kubanga omukwano gw'olina gwa ddala. Era weetaaga akwagala nga naye omukwano gwakulaga gwa ddala. So n'olw'ensonga eyo nze Debbie sigenda kukkiriza kintu kyonna Musa kikumalako mirembe. So n'olw'ensonga eyo tofaayo mukwano. Nze essanyu lyonzize. Olidde mukwano. Saagala kyonna. Kyonna kikumalako mirembe. Ngera bwe kiri nti saagala kikumalako mirembe, nange Debbie saagala kuwa stress yadde. Olw'ensonga eyo kankuliko omulimu ogwo. Mulamuko taata. Okay. I love you. Where the stars collide, blue tiles great could never hide. Kivon these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.